Tata yavuddeyo somehow na kuwebaza? Not yet, but I believe ajja kunebaza. Or at least I'm sure wonna wali ateko kubanga deep down he's proud. Before nga ukyasooka okwogera ne taata wo yali ayogeddeko ko in future nga ayagala obeere kino ky'oli today? Yes. He used to pray for it. Actually, yes, so much. I remember when nali mala bachelor's yangambanga ndolanze yange degree esooka ewedde eyiyo ejja kuba ya bbaawo ate njikubanja. So he always you speak into your child's life. He always said it that ejja kuba ya bbaawo ate njikubanja. Both my parents have always been there. So even yesterday wadde abyabadde waka ne sibayita naye in my speech I thanked my father and I prayed blessings for him because he was there. Tata yakubeererawo naye? Maybe not in this masters, but he has always been there. So in Sabira Quad of Salvation Ministries International, Pastor Pr Bugingo, tubeera wano ku Bat Valley. Lunch hours zitandika saa 6 paka 8, so it's actually lunch time. Then Sunday services zitandika saa 4 paka saa 7. Programu eno kutusibwako aba Pasha Styles Fashion Store abasangibwa ku Ham Shopping Grounds Block U shop number U78 ne U79 basuubuza ate naawe agula kamu. Balina engoye nga t-shirts, plain neze ziriko ebifaananyi, sweater shirts, jeans, shorts, capes, unisex pants, jumpers, MCP, branded stockings, sweaters, kosa ne jacket. Basangibwa ku namba y'essimu eri wansi awo ku call ne WhatsApp naawe ayagala okuderivalingira mutegeregana. Ziwa and Sons suppliers w'ebikozesebwa mu kisenge ng'ofuula ekisenge kye ekyenjawulo kirabike bulungi. Gula amasooka amalungi, bed cover, duvet, mosquito nets, towel ne kalonda yenna agwa mu kkoero. Basangibwa ku Mukwana Arcade ne namba y'essimu weeri wansi awo. Arapex Tile Adhesive and Grout eri ayagala okusiba tiles ze zinywere mu ddiiro, ku lubalaza, mu kisenge oba mu kinaabiro, oli wa ddwaliro, oli wa arcade oba ekifo kyonna kyoyagalamu obugumu obw'enjawulo olw'ekirungo ekiteekebwamu. Amwetaaze genda mu hardware ekuliraanye Sidin Tile Center ku Salama Road, kosa ne namba z'essimu nga wooziraba wansi awo ku screen yo. Bakubireko tojja kwejjusa. Mariam Massa mukyala muyimbi, mukyala muzadde, ayambye abantu bangi, alina music mulungi ate nga abuulirira. Subscribinga ku YouTube channel ye Mariam for Children olikinge page ye eya Facebook ku Mariam Music. Nze lujja omulungi atulaba, tuli ne graduate omukyala eyafunye master's degree mu engineering. Smile yeeyo, sanyu lyerere mu maka g'omukyala Pr Bugingo, era nga tuli ba mukisa okuba nti omwana omukulu Doreen gwe tuli naye essaawa eno. Okusookera ddala mu bitiibwa ebingi nsaba obuuze ku bannayuganda abakulaba. Uganda bandaba, yes yeebaziwe. Sobere muli bulungi, sanyu gyerere namwe mbagaliza sanyu. Nze Doreen Gift Bugingo, and I graduated in the Master of Science in Telecommunications Engineering in Makerere University. Mu bufunze masters gye wafunye oba okola biki mu bukugu bwo? Telecommunications eri very wide. Ye sector fenna gye tukoleramu etandikira ddala kuva waka masimu, radio, TV. Netweyongerayo ku mikutu, internet, emirongooti, bagamba side ya broadcasting, ebya satellite TVs, televisions eza bulijjo, mobile communications zoyogererako. So the whole engineering behind it, kati I would say that I mastered in that. Tusoka tuddeyo ku mutendera gwa degree ng'omaze okugifuna. Wali ogenzeeko ko anywhere no practicing ekyo wasoma? Yes. Wabikolako wa? When I just finished my degree, shortly nga sinaba kufuluma campus, I was at NTV. Twalinga aba trainee, but we were to be retained. Okay. But then shortly after, nga nakamala okukola ebibuuzo, company bagita ZTE. Ekola emilongoti egimu gya MTN egimu gya Airtel. Ne bampa offer. Okay. So nenkolerayo
nakolera emyezi nga 8 nenzala my first born. Okay. So nengenda mu bya maternity leave and all. Bwe naddamu okukola nenkolera power company ndala bagita Eton era power empowering a Milongoti. Bwe nali nkyakola ku Eton taata wange nampa offer okukolera ku Salt. So TV, Salt Radio? Yes, Salt Media yonna. Okay. So I resigned at Eton. Nengenda nenkolera Salt Media. So it is from Salt Media that I then went back for masters. Okay. So Salt Media wakolera obbanga ki? Kuva 2017 January paka 2019 February. Okay. So bukyanga ova ku Salt Media obadde tuddamu kufuna mulimu anywhere? No, nkola right now nkola Ministry of ICT and National Guidance. Oh. Nkola as an ICT infrastructure engineer. Okay. Yes, so nkolera government I would say. So mu kaseera kano tonoonya mulimu? No. Bumulimu gwe nina ngwagala nnyo. It's an oversight role kwegamba okola ebintu bana abalala bebana implementing. So it's at a high level because only engineer wa gwanga. So whatever you decide up is what other people implement. So I really love my job. Yes. So ani abadde supporting a masters eno okulaba nti eyimiriddewo today? Ani funder? Financial sponsor? Nze Katonda yampa ekirabo. Kyekiriwa? Nina emikwano. Abanjagala genuinely. Katonda yampa emikwano eginjagala. I would give the highlight to a few people. Temubamanyi naye njaboogera kubanga be babaddewo. Nina mukwano gwange bamuyita Mutesi Edith. Omulala Grace. Omulala bamuyita Gift Isubikalu. Omulala bamuyita Judith Nakalyango. She's my best friend. Mumanyidde kuva 2005. So abo beba badde support yange kubanga even while between 2019 when natandikira okukola okusoma nali sina mulimu yet. Guno mulimu nagufuna nga maze first year yange. Okay. Even when I got it, tegukola magic nti onofuna sente there and there. So mbadde nina business ya spare nebe nali mpitamu at that time byali byetaaga sente nyingi okusingako. Kuze nali nkola at that time. So nafuna financial challenges but my friends were always there. Then of course my mom and her endless emotional support and prayers and all. Her friends, our family generally. I thank God. Like I've got so much support. Okay. And I'm grateful. So we tutunulira support y'abazadde strictly tugambe nti abadde maama. Nedda. Nsobola ndowooza kiteeka bwe nti tozaalibwa ng'okuze. Ozaalibwa ng'oli baby. N'okula mpola mpola. So bw'oba otandika okusoma totandikira ku masters. Otandikira mu nursery, primary, secondary, degree to masters. I am blessed that Katonda abadde nga ampa amagezi at every level. I've always had sponsorships. Primary, I kept winning bursaries. Secondary, I got some lady who sponsored me. Bachelors, I was on government. Now what day financially you can say that there's always been support here and there, but you cannot underlook like the other support that you got that was not money per se. Eyokukuza, eyokulabirira, eyokusabira. So both my parents have been through there throughout. Kubanga sisose kusoma masters. Both my parents have always been there. So even yesterday, what day, abyabadde waka nesibayita naye in my speech, I thanked my father and I prayed blessings for him because he was there. Tata yakubeererawo naye. Maybe not in this masters, but he has always been there.
And I had, like I said, totandikira ku masters. You have studied before, and he was always there. We might have some challenge now, or maybe he wasn't so present in my masters. But then I wouldn't have achieved masters if I had not achieved the other things. Yeah. So I pray blessings for him, and I respect him. So I can generally tell you that my parents have always been there. So mu kirabo kino ekya masters ky'owadde bazadde bo, taata yavuddeyo somehow n'akuweebaza? Not yet, but I believe ajja kuneebaza. Or at least I'm sure wonna waali ateekwa okuba nga deep down he's proud. Before nga kyasooka okwogera ne taata wo, yali ayogeddeko ko in future ng'ayagala obeere kino ky'oli today? Yes. He used to pray for it. Actually, yes, so much. I remember when nali mala bachelor's yangambanga ha ndoranze yange degree esooka ewedde eyiyo ejja kuba yabbaawo ate njikubanja. So he always you speak into your child's life. He always said it that ejja kuba yabbaawo ate njikubanja. So he always said it that it would happen. Just like my mom, she always said that nze amagezi gange mwagatwala ate mujja bisoma ate tubisomi. So yes, my parents have always spoken to our lives. Always. So moment gy'obadde ng'osoma masters yo, obadde ofunamuko feeling ogamba nti kino nkikolera taata, you know, njagala okumakinga taata somehow proud because yali akiruubiriddeko nkifune? Yes. Obadde omulowoozaako ng'ogisoma? Yes. Now that you're gifune. If I got a chance to, I'm going to share a photo of my acknowledgement book. Kubanga oba wali okiwuliddeko nti akatabo ka masters oba alina akatabo. After degree, any other studies after that, obutabo. And at every level I've always acknowledged him. I think I'll show you a photo of my graduation book. He's acknowledged. He was always there in my mind, at least that, you know, that this would make him proud. Yes. Doreen, ensi yasembayo okulaba mawulire nga byali bya busungu buli omu asobola okukitegeera. Today tulabanga ate omuntu ali calm, naddala message towards taatawo. To you, olinawo engeri gy'oyagala okubeera nga ebikadde bivaawo mufune essuula empya? What do you mean ebikadde bivaawo? You know, ebikadde nanti ensi tusembayo okulaba nga biri bita, side eno eweereza muliro, side eno muliro. So ate tudde ndaba ng'omuliro gwaggwaawo, oyagala Doreen omupya eri taatawe? So that time was actually a tough time because buli omu yabifuna bulala. At that moment, my mom and I had been accused of attempting to steal church land. That was sad. You know, sirina mbala ya bubbi. Neither does my mother. So it was so sad, like bali bakuwayirizaako ekintu ate ekibi. Njagala nnyo ekkanisa, like we have grown up in church. I cannot be one to take away something from the church. So yes, obusungu bwali bungi bwo. Naye olaba abantu mu bulamu buno abantu bafiirwa. Like ate kati omuntu aba afiiriddwa that time bamugamba nti kubanga nkozesa kufiirwa kubanga it's like the worst thing in this life. Ebintu ebirala byonna biddibwawo, si ekyo? So omuntu aba afiiriddwa bamugamba time ejja kukola ki? Time will heal. So kati olaba time healinga kati ffe tetwafiirwa. So if time can heal a person afiiriddwa, time etukozeemu omulimu, like time has made us okay. Time, as in time is like time has healed everything. Kwegamba Katonda kweseza buno obudde really. Ate Katonda tulaze omukwano mungi. Nebyo twali tutunulira maybe by then that
bino tekisa kusoboka bwebanga situli wano bati tuli wano Katonda akikoze. So bwenzira ku kibuuzo kyo nti twandyagadde okulaba differently oba nandyagadde okulaba oba ng'okulagana ne taata mutula ku mmeeza y'emu. Like it would be the normal thing to do because like tewakyali busungu ebyabaawo there is no family that is perfect. It's only that ours was all over the place. There is no perfect person. I have my imperfections. So it would be the normal thing to do. But tewali ebintu bino tekiri mu kukaka tubeere fine mutulabe. It's not about you. It's not about ensi ekulabe nga kati muli bulungi. No, like Katonda abakolamu omulimu and at the right time buli kimu kikola kibaawo. Again. So at the right time we shall be on the same table. At the right time everything will be fine. At the right time we shall probably re-celebrate all these things, all these moments that he has missed. So at the right time, yes. So behind curtains waliyo movie yonna okulaba nti taata maama Dorini n'abalala abaali mu saga eyo bakwatagana behind curtains. Bazadde bange sobola boogerera kubanga bali baagala nate bantu bakulu. Okay. On my part, we have a way we communicate. There are people who I respect and he respects. So when I want to check on him, they are there. And when he wants to check on me, they are there. So, yeah, on my part, we have a way. A way we keep tabs to make sure the other side is okay. You connect. We have a way to communicate to make sure the other side is okay and everyone is okay on my part. Because like I said, we have people who are mutual. Yeah. So imagine abooluganda. So tulina abantu nga batugatta. Yes. Ng'oggyeko gwe banaate baganda bw'abalala bo balyoke ne taata. Yes, they've never had a problem with him. Yes. Bo bagenda ne mamulaba even physically. Tebaliwo bisinga bwe bali bandimulabye. In my nature sivuma, so I don't think namuvuma. Whatever I said, it could have come out wrongly, but I'm sure it was right. So I am not sorry for what I said. I am sorry for the whole chaos. But I do not take back or regret anything I said because whatever I said, I'm sure it was correct. Omanyi omuntu ayinza okugamba kola kino, nakugamba kola kino. It's not like a Gambia with the other tone avumye, right? So it could have been a different tone, but it was correct. So I wouldn't erase anything I said because I'm sure it was correct. I, however, would want to erase the whole moment, but no, I mean, it happened. So I'm just sorry that it is like this, that we are apart, but I wouldn't take back anything I said. Sorry, apologetic. Yeah. Kati mumbera nti oli mukugu mu bye wasomye. Oyinza oku-offeringa service eri short media singa baba beetaaga obukugu obufaanana obwo bw'olina. Yes. However, like nkugambe ki nti general tayimirira ku kkubo kulaga mmotoka nti ziyite wano, yet they are in the same line of work. Oshegera kati bw'oba okuguse ate, you understand what I'm saying? Kati Salt Media right now, as an engineer, like by then, as just a person who has just completed engineering degree, I would be of good service. Ate when you master, ate you can't do the same role
Yes, like development. You understand? Maybe I would be like a consultant. They call in if there's something's wrong. Okay. But you can't underemploy. Yes, I would be underemploying myself. So about tough moments, actually, Wuuno Muwala, life is so hard. Like it's not even about kubeera na challenges. Neoba tobadde na challenges. You have a job and you can be qualified and you're trying to apply for a job and someone will overlook your qualifications and look at you as a woman. Yeah. So Wuuno Muwala challenge is not even, it's finances is just a little bit on it. Now I think women are really strong and you can even be stronger. So if you know what you want, you can be as strong as you must be. Because I'm telling you, I have children. I have work. I have siblings. I have bills. I have a lot of things I do. Yes? I have responsibilities. And I still got a distinction level. And if you've had Makerere University, it's not a joke. So it will test how hard you can go, how strong you can go, but you can do it. So omwala taina kwesasira kyengamba nti toina kutulaawo ng'omwana omwala n'ogamba nange singa nali musajja osinga nali nina kino kasate weesasira nti otalina tokirina kyolina kati yeggwe. So move forward and the sky is the limit. Alitegeeza abantu bwe balina okusabira bajje basabeko nammwe and mubeerawo ddi ne services. Okay. So nsabira ku Word of Salvation Ministries International, Pastor Pr Bugingo, tubeera wano ku Bat Valley. Lunch hours zitandika saa 6 paka 8, so it's actually lunch time. Then Sunday services zitandika saa 4 paka saa 7. Usually zibeerawo services 2 paka 5 then 5 paka 7. So you can come and we fellowship together. And God will do glorious things in our lives all. All right. Kale, tubeebaza abagoberedde emboozi eno era tusaba mujje musabeko ne Pastor Bugingo. Omukyala Doreen Bugingo tukuyozaayoza. Katonda yeebale era tukwagaliza bisinga. Amen. Nze lujja tukwatagane mu mboozi eddako. Amannya gange nze Nsuuga Mustafa, nkola ne Alihira Holdings. Kakati nannyini nnyumba eno yeesiimye nnyo lwa nsonga nti eno biodigester era emigaso gyayo egigirimu gyagenda ofuna. Ekisooka tagenda keera lunaku agambe nti bannange septic yajjudde nti nno ajja aleeta ekimotoka ate kimuggyako ssente ng'olwedde yagizimba. So biodigester tegenda keera ku makya nti ejjudde. So nawe nkityo ogwo mugaso gwe gusinga kubanga eri gundi yaffe twagikolanga naye ate era still ng'ejja n'ekulya lwa nsonga nti ebeera etuuka n'ejjula. So etuuka ng'esigala ekulya wadde nga ate wagiteekamu ssenteyo nnyingi. Ekyokulala nti beauty ye egenda vaayo eya compound. Nti nno pavers zigenda kuva eri engulu yonna gye mulengera. Paka eno amazzi era gagenda draininga gano ag'enkuba nga gagenda mu kaala akali ebbali awo. Nti nno beauty y'olujja egenda vaayo bulungi nnyo. Newe manjagala simbawo muddo kisoboka. N'oba oyagala simbawo muddo ogwo kubanga kati singa owa kamera waffe akulaga nti nno system ogira nti eri wansi fuuti 2. Kweno level kwe tuyimiridde. Wansi fuuti nga 2. So omuddo kakube guyina emirandira gitya guba gujja mmera. Yes. Bannange tetukolera bagagga bokka. Ate era tetusijja bayita baavu. Omuntu wa wansi omufuna mpola. Fenna gye tuggwa. Nange ndi mufuna mpola. So sikolera bantu sina kika kye ngamba mbuno nkolera baneeno. Wabula buli omu era buli omu nga bwozze bwe tukola ki bwe tukwata. Kati Alihira Holdings Uganda Limited tusangibwa Kamoocha, Prince Charles Drive, Plot 45. Kamoocha we wali offices zaffe.
Tulina enamba z'amasimu esooka ya Airtel 07017 66992 neya MTN 0789 224230. Abasinga batumanyira mu biodigester kuba bwe tuvudde ennyo mu kamera, naye nga baklanti baffe abapya n'abakadde bagenze bakitegeera nti no ne general construction yenna mwetuli.